Oche, wazote mnagala zikide kukede TV. Ama nyanzalo izi achizito. Tuze neka waka utu kambiri mulamba. Kagenda kuba wimbira yo kutambule mpola mpola. Neka genda kuba kanyuvu. Kaja kuba mo mulamwa. Ogenda kufuna mbino wa manga. Ogenda kuzimba amanyi gomu. Ogenda kusala masaku. Ogenda kubera mumbere ndo. Jona, tutanikena kuduka mpola mpola ku station. Tugenda vawano, tunyole hip, side na side. Mpola mpola, emirundi etano, emirundi etano, emirundi etano. Kuchu se emirundi ena. Aya, 1, 2, 3, 4, and 5. Side endala. 1, 2, 3, 4. Koma o. 1, 2, 3, 4, 5. Tukawereze kubani. Ano? Waliwo abantu abawoza nze siina maanyi simanyi mikono gyange tegiina maanyi magulu tegalina maanyi mugongo teguyina maanyi kajja batuukirako ezo meka 5 esembayo 3 4 esembayo eno 2 3 4 and 5 ndabyonyola okugulu ng'otandise okuluma amanyo konde cheki tuusewo 5 4 3 2 njagala odde mabega wakakeeka tugenda kwavulamu nga bibebi ojje wansi ogolero wa bak aya yap katuufu nnyo kulowa bak vaayo ojje waggulu neera mirundi etaano wawawa Yap. Lo abako ojiulira. Sijia kuba stede. Ojesa. Turumba gwa kuna. Pap. Koma o. Yambuka. Ogusemba yo. Du. Oyambuke. Tugende ku mavizi. Era tukyatambulira ku lower back. Bad dog, tukyusa side ne side. Side endala. Emirundi etaano buli side. Ejemeka sebo. Tobaze. Tude ku zero. Ebulaye mulundi gumugunguli site. Ogusembayo. Ogusembayo. Jangu waguru. Tutambuza hipo mulundi ogusembayo. Etano, etano, etano. Mulundi ena. 1, 2, 3, 4, 5. Akatuyonga kankede. Woo! Era pa Desemba aha oh Kema bigere nga bibyo oyitewo komawo wansi twambuke vaayo emikono gituukira ku magulu Ebulayo gumu guno gwenyini gwetusesebo aya tugende wansi badoge emirundi etaano etaano 3 2 aya
2 3 4 5 and 5 kwata kutuzi kati ninyo why namba please what is happening here push ups kuma vivi push ups 15 bezi gwayo mountain climbers ama 12 tuamboke side lunge kick haya 3 2 go 15 14 wanatuzimba kitata mikono ibuto lukola kuba tuli mu plank wa dekali modified lower back kola hizo meka onzise kuba ngenda kuva kwenu 5 4 3 2 and 1 move yo nunji nyo oroba nafa abashala abawagala okusala emikono okwala ebikono ebyo ebiba birebera okwesa push up oyo bofuna munyo katuda ku mountain climbers kulumba lubuto kyoka shoulder ziba zikola atenga ne mikono gikola omukulu wano kati omuntu ali mu diro yo njagala kusaba osindikenye vivi eyo nga bwosobola mu maaso onyigo lubuto mba olubuto lwagaana okoze exercise kiki ekibuuzo kyenkubuuza ezo meka neda taata obaze mu pair singles yambuka side lunge and kick move ya maguru ekozesa olubuto hip ekola jona tugenda genda wansi vayo eta kick aya twende 15 14 wasinga 13 teke wano 12 wano wakola eringe mpiso nga bakubo wa 3 2 1 saidi omulala 1 2 3 4 5 6 woo okuyira tuzamu push up 5 4 3 2 1 wansi tukawereza abakyala abagala ozimba emikono abaami abagala osala ekifuba amini okuzimba ekifuba kola shoulders ennungi kusala ebinyama byano ku side tetubuzayo 10 9 8 7 6 5 4 3 2 sawa ya mountain climber olubuto lukole emikono gikole la twende 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 yeah woo tuambuke side lunge kick kusaide ya dio 3 2 aha 2
Aya. Side endala. Namba muka ni 5. 4, 3, 2, and 1. Chop. 1, 2, 3. Take a moment, sura mansure. Take it. Kuba taking a vamu hip. Taking a tambu zuru buto. Ezo meka. Tuwaze na kuba. 4 more. Semba yo kwata kumazi.